mbibaza okubanti muwayo budde bwammwe ne muwuliriza ekigambo kya Katonda kubanga kiramu ate era kikozi. Haleluya. Olwaleero njagala ogabanako naawe ekigambo kya Katonda, ekigambo kya Mukama. Atugamba nti ekigambo kye tekiyinza kudiba. Ebintu byonna byonna ebiri ku nsi bisobola okubanga bidiba, bisobola okubanga biva ku mulembe ne biggwaako, ne biyitako, ne bibanga tebikyagasa. Ebyalina amakulu ne bibanga tebikyalina makulu. Wabula ekigambo kya Katonda kye kyokka ekitayinza kudiba. Bayibuli eyogera mu Yokaana essuula 10 olunyiriri olwa 3:5 ng'agamba, obanga yabayita abo bakatonda abajjirwa ekigambo kya Katonda, so n'ebyawandiikibwa tebiyinza kudiba. Yesu yebazibwe. Ebyawandiikibwa tebiyinza kudiba. Buli kimu kyonna kyonna ekiri ku nsi kisobola okudiba. Kimu kyokka ekiteekeddwako tekiyinza kudiba, bye byawandiikibwa. Haleluya. Ebirala byonna amaanyi gaabyo gasobola okubula. Olwaleero ne kibanga kwe kiri kirina amaanyi, ne we wayita akaseera n'okiggyayo nga tekikyalina maanyi. Olwaleero bintu bingi ebisosowazibwa ne bitwalibwa nga bya makulu nnyo, ne bisukulumizibwa, naye akaseera akagenda kutuuka bibeere nga tebikyalina maanyi. N'ebyo byonna byonna ebigenda okubeera n'amaanyi, ebigenda okubeera n'omugaso, ng'oyinza okugamba okuva ensi lwe yatandika kino kibadde n'omugaso, kino kibadde n'amakulu, nabyo akaseera kaabyo kagenda kutuuka biggweewo. Yesu yebazibwe. Kubanga Bayibuli etulaga nti Yesu agenda kujja byonna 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 abizingeko, asigalewo yekka yekka yekka, abeere nga yajjuza ensi. Haleluya. Tugenda kusoma ekyawandiikibwa ekirala kiri mu Daniyeri essula ya 2. Haleluya. Ebisigadde byonna byonna bigenda kubanga biggwaawo. Ekigambo kya Katonda tekigenda kuggwaawo. Olwaleero byonna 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 ebiri mu nsi, ebinyigiriza, ebitawaanya, ebibonyaabonya omwana w'omuntu, bisobola okuba nga biggwaawo, bisobola okuba nga bidiba, naye ekigambo kya Mukama tekisobola kudiba. Naye ekyo kyokka kirina amaanyi agadibya buli kimu. Wabula tewali kirina amaanyi oba buyinza okudibya ekigambo kya Katonda. Mukama yebazibwe. Ekigambo kya Katonda kirina obuyinza n'amaanyi okudibya igwe ekyo ky'ogamba nti kikuyitiriddeko, ky'ogamba nti kikuyinze. Ekigambo kya Katonda mwe muli amaanyi agasobola okudibiza ddala ne gakimalawo ne kifaanana ng'ekitabangawo. Yesu yebazibwe. Bintu bingi ebibaddewo ku nsi ne bikaabya abaana b'abantu, naye wayita akaseera ne babyerabira n'okubirabira nti byaliwokko. Bintu bingi ebibadde ku nsi nga birina nnyo amakulu, naye olwaleero nga teri abyogerako. Wabula ekigambo kya Katonda okuva lwe kyateekebwawo, okuva lwe kyaweebwa eri omwana w'omuntu, kisigadde n'amaanyi gaakyo, kisigadde n'amakulu, kisigadde n'obuyinza. Oteekwa okukimanya nti weetaaga ekigambo kya Katonda okusinga ekirala kyonna. Weetaaga ekigambo kino okusinga ebisigadde. Haleluya. Kubanga ebyo by'otaddemu obwesigwa bwo, by'olowooza nti bye bigwanira okuwa obudde, bisobola okubanga bidiba, bisobola okubanga biggwaawo, bisobola okubanga birekeraawo okugasa. Haleluya. Naye kino ekigambo tekisobola kulekeraawo okugasa, tekisobola kulekeraawo okukola. Olwaleero kikola, naye n'abaaliwo emirembe giri era baali bakikozesa, kubanga Yesu kye kigambo kya Katonda. Bayibuli etugamba Yesu y'omu ejjo, leero n'emirembe gyonna. Tajjulukuka, takyukangako. Wabula abamu beerabidde nti Yesu bamwetaaga okusinga ebisigadde, ne bakulembeza ebisigadde Yesu ne bamuzza ebbali, ne bagamba oboolyawo ndi mwetaaga mu maaso eyo, oboolyawo simwetaaga, nalowooza oba nsimbi ze yeetaaga oba bino eby'ensi ebikwatikako byokka bye yeetaaga. Naye njagala okutegeeza, eby'ensi
bigenda kutuuka biberenga tebikyali namakulu. Daniyeli essule y'okubiri. Ngenda kutandikira ku lunyiriri olwasatu mwennya. Haleluya. Ngenda kutandikira ku lunyiriri olwasatu mwennya. Agamba, watunula okutuusa ejjinja lwe lyatemebwa awatali ngalo, ne likuba ekifaananyi ebigere eby'ekyuma n'ebbumba ne limenyekamenyeka. Ebigere eby'ekyuma n'ebbumba ne libimenyaamenya. Ekyuma n'ebbumba n'ekikomo ne ffeeza ne zaabu ne biryoka bimenyekeramenyekera wamu ne bifuuka ng'ebisusunku eby'omugguliro ekyanda nga kituuse. Empewo ne zibitwalira ddala, bwe zityo n'okulaba ne bitalaba bbanga. N'ejjinja eryakuba ekifaananyi ne lifuuka olusozi olunene ne lijjula ensi zonna. Yesu yeebazibwe. Wano Danieli yali avunulira kabaka ekirooto Nabukadduneza. In fact yali amubuulira ekirooto kyaloose. Oluvannyuma Nabukadduneza kabaka okuloota yeerabira kyaloose, naye mu kukyerabira ng'ate ayagala mujjukize ekirooto bamubuulire n'amakulu. Abasigadde kyabalema, abasamize, abalogo, abafumu bonna kabaka byayina byabalema. N'agamba bonna kambazikirize abagezigezi bennina, n'abo ba Danieli yali abatwaliddemu. Naye Danieli n'amugamba, si Katonda wange asobola okumpa obusobozi okukubuulira ekirooto kyewaloose n'amakulu gaakyo. N'amubuulira obusobozi, n'amubuulira amakulu g'ekirooto. Wano yali amubuulira ng'annyonnyola kabaka bye yalaba mu kirooto. Ekimu ku ebyo bye yalaba kye kyali ekifaananyi oba ekibumbe ekyali ekinene nnyo nga kigulumivu, era ng'alaga kyalina omutwe gwa zaabu, kyaliko effeeza ekifuba n'emikono, kyaliko ekikomo olubuto n'ebisambi, kyaliko ekyuma ebigere byakyo, era n'amagulu gaakyo kwaliko ebbumba n'ebyuma. Kaakati bino byonna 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 Danieli atuka ekiseera n'annyonnyola byali bitegeeza ki. Olunyiriri olwasatu mu ttaano agamba, ekirooto kyekyo era tunaayatula amakulu gaakyo mu maaso ga kabaka. Gwe ayi kabaka, oli kabaka w'abakabaka, Katonda w'eggulu, Katonda ow'eggulu, gwe yawa obwakabaka n'obuyinza n'amaanyi n'ekitiibwa, era abaana b'abantu gye batuula yonna yagaba ensolo ez'omu nsiko n'ennyonyi ez'omu ggulu mu mukono gwo, era yakufuza gwe byonna. Igwe oli mutwe gwa zaabu. Ano Danieli atandise okuvunula ekirooto n'amugamba we kabaka Nabukadduneza Katonda yamuwa obuyinza okufuga ensi yonna. Yali emperor, yali kabaka w'amaanyi ng'afuga bakabaka basigadde. Kyava amugambye nti oli kabaka w'abakabaka, obwakabaka bwe bwali butwala obwakabaka obusigadde bwonna. Ensi yonna yali efugibwa kabaka omu. Ebiseera ebyo Katonda yamuwa obuyinza. Tewaali nnyonyi, tewaali TV, tewaali radio, naye yali emperor omu bw'ati yali afuga ensi yonna mu myaka egyo Nabukadduneza. Era Bible egamba gwe muto gwa zaabu. N'olwensonga lwaki gwe muto gwa zaabu? Kubanga ye tewali bwakabaka bwaddawo oba obuliddawo obusinga obwoyo obunene mu bantu. Yesu yeebazibwe. Kuba Katonda ye yamuwa, era Katonda yamulaga n'ekirooto ekyo, era n'ayita Danieli akimuvuunulire. Era ayongera n'ayogera onyola satu mumwenda n'agamba, era wali kuddirira obwakabaka obulala bw'osinga gwe bulibaawo. Haleluya. N'obwakabaka obulala obwokusatu obw'ekikomo obulifuga ensi zonna. Haleluya. Wanayogedde ku bwakabaka obuliddawo, era tukimanyi tiwaliwo bwakabaka obwaddawo oluvannyuma lwa kabaka Nabukadduneza. Obwakabaka obwa Babuloni bwavaawo, tukimanyi okusinziira mu kitabo kya Danieli wennyini. Waliwo bwakabaka obwaddawo bwali bwakabaka bwaki? Bwabameede n'Abaperusi bwe bwaddawo. Obwo bwe bwakabaka obwa ffeeza bwayogerako wano bwaddawo. Era oluvannyuma obwakabaka yogera ku bwokusatu bwaddawo. Obwakabaka obwokusatu nabwo tubumanyi, era bwe buliwa bwe bw'Abayonaani oba Abagreek. Obwo bwe bwaddawo bwe bwokusatu wano bwayogerako, obwafuga ensi zonna. Era obwo bwakabaka tutegeera tutya nti bwaliwo? Tulaba Yesu bwe yajjira baali bakozesa olulimi Luyonaani, ze zimu ku nnimi ezaali zikozesebwa mu nsi yonna.
era ne ku musaalaba gwa Yesu bawandikako ennimi ssatu, olulumi, oluyonaani n'oluki n'olwebulaniya. Lwaki oluyonaani lwaliko? Abayonaani baafuga ensi yonna n'olulimi lwabwe ne lubuna ng'oluzungu bwe lubunye, era ne banga lukozesebwa buli wamu. Naye akaseera ako Yesu w'ajjira ng'abaruumi bajjawo abayonaani, ng'abaruumi be baliwo, era tulaba n'obwakabaka obw'abaluumi nabwo wano bwogerwako. Agamba n'obwakabaka obw'okuna buliba bw'amaanyi ng'ekyuma, kubanga ekyuma kimenyaamenya ebintu byonna era kijeemulula, era n'ekyuma kibetenta ebyo byonna bwe bulimenyaamenya bwe bulibetenta bwe butyo. Mu lunyiro lwa 40 ayogera ku bwakabaka obwo, era bwe bwakabaka Yesu we yazaalibwa, bwe bwakabaka obwali bufuga, era bapiraato bonna baali bafuga nga bagavana oba nga bakiikirira Kaisaliya oba Siza, kabaka w'eki? Kabaka w'Abaruumi eyali owa Roma. Bonna betusomako mbikola batume ba Felix, ba Augustus, bonna bali ba gavana abaali bava eri e Roma. Bwakabaka wali bufuga ensi yonna ekiseera ekyo, era bwe bwogwokuna bwe tulaba mu kiseera ekyo obwakabaka obwaliwo. Era olunyolamu olumu atugamba, era kubanga walaba ebigere n'obugere, ekitundu kya bbumba ery'omubumbi n'ekitundu kya kyuma, obwakabaka buliba bwawulemu, naye muliba mu bwo ku maanyi g'ekyuma, kubanga walaba ekyuma nga kitabuddwamu ebbumba ery'ettosi, era ng'obugere bwe bwali ekitundu kya kyuma n'ekitundu kya bbumba, era n'obwakabaka bwe buliba bwe butyo, ekitundu ky'amaanyi n'ekitundu kimenyefu. Haleluya! Kaakati wano obwakabaka bwogerwako oluvannyuma lw'Abaruumi, tukimanyi nti wali bwakabaka buzzeewo nga bufuga nsi yonna. Obuzzeewo bwonna bukola mikago, buzzeewo bukola mikago. Tulaba mikago egy'enjawulo gyesijja kumenya wano, naye kyenjawulo okutegeeza nti kati mu kiseera kino we tuli, tuli awo eri yonna yonna lwavaayo. Kati ffe ensi yaffe wetambulira bwe bwakabaka bwogerwako butabuddwamu ekyuma n'ebbumba, era agamba buliba ki? Bulibaamu n'amaanyi ag'ekyuma ekitundu kyabwo, so nga akulaga mukago, ayoge emikago egy'enjawulo. Era kino kyekiseera kye tulimu, kye tulaba emikago egy'enjawulo. Era obwakabaka obwana mwesatu era agamba, kubanga walaba ekyuma nga kitabuddwamu ebbumba ery'ettosi, balyetabula n'ezzadde ly'abantu, naye tebaligattagana bokka na bokka, era ng'ekyuma bwe kiteetabula na bbumba, era mu mirembe gy'abakabaka abo. Haleluya! Nga sinasoma lwana mu nnya, tulaba wano ng'ayogera balyetabulatabula naye tebaliyeki? Tebaligattagana bokka na bokka. So beebo gy'emirembe gye tulimu leero, boogera kino enkya boogera kirala. Waliwo emikago egy'enjawulo, naye mu kinaayimirira bayimirira bonna, mu kirala ne beeyawula. So weewano we tuli mu kiseera kino, kirungi okutegeera ebiro n'ebiseera we tuli. So ebiseera ne bitatugwira bugwizi, ne bitatugwako nga tetumanyi. Tuteekwa okumanya wa we tuli, tuteekwa okumanya wa we tulaga, awo we tuli, era tusemberedde olunaku olwogerwako wano mwana mwennya. Kitegeeza nti akadde konna tuba tusobola okulaba na Mukama waffe adda, kuba ekiseera Danieri kye yayogera Katonda bye yabikkulira Nabukaduneeza. Bwe Nabukaduneeza we yava okufuna ekirooto kino, yali alowooza ensi eno erifaanana etya gye bulijja mu maaso. Katonda n'amubikkulira era n'aleeta Danieri n'akimujjukiza era n'akikola ki? N'akimuvuunulira. Kaakati wano Katonda naffe atuwadde amagezi okutegeera n'okuvuunula ebintu bino, kubanga byamala dda okubaawo. Bwe byayogerwa byali tebinnabaawo, kati ebisinga byamala okubaawo. Era agamba, era mu mirembe gy'abakabaka abo, bakabaka ki? Abetwogerako ab'emikago gye gino, nga mulimu abanafu n'abaamaanyi, naye nga bakola ki? Bayina emikago. Haleluya! Agamba Katonda w'eggulu alissaawo obwakabaka obutalizikirizibwa emirembe gyonna, so n'okufuga kwabwo tekulirekerwa gwanga ddala, naye bulimenyaamenya era bulizikiriza obwakabaka
obo bonna era bunaabeereranga emirembe gyonna kubanga walaba ejjinja nga litemebwa mu lusozi awatali ngalo era nga limenyaamenya ekyuma n'ekikomo n'ebbumba ne ffeeza ne zaabu. Katonda omukulu ategezeza kabaka ebiribaawo oluvannyuma era ekirooto ky'amazima ddala n'amakulu gaakyo tegabuusibwabuusibwa. Yesu yeebazibwe. Wano tulaba ng'obwakabaka obwogerwako ate bwa njawulo buno obwakabaka obwa Mukama waffe Yesu Kristo bwe bugenda okujja buzikirize. Haleluya. Abantu beesize ebintu by'ensi naye byonna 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 bigenda kubanga bizingibwako obwakabaka bwa Kristo Yesu bubeerenga bujjula ensi yonna. Haleluya. Kati ekyebuuzibwa igwe bw'obanga wawaayo obudde bwo okubeera eri eby'ensi n'otawaayo Yesu kadde yadde, bino eby'ensi byonna nga biweddewo, olisigazaaki? Haleluya. Olisigazaaki? Kubanga ono gwe twogerako gana amaanyi gagenda okukozesa okusaanyaawo obwakabaka obwonna bwonna bwonna, abeere nga yafuga yekka, tagenda kugafuna bufunyi na kaakati agalina. Haleluya. Ne kaakati asobola okuyamba mu bikulemeredde, ne kaakati asobola okuba nga akuyamba okuwangula ebyo gwe by'otasobola. Haleluya. Ne kaakati asobola okuba nga ajjago ebyo ebiri mu bulamu obwo, ye n'ajjula mu bulamu bwo singa oba omuwadde omukisa. Kubanga lwalabye mu lunyiriri lwa 3:5 Daniyeri essula ey'okubiri mu lunyiriri lwa 3:5 ng'agamba okutandika ku lunyiriri lwa 3:4 ng'agamba watunula okutuusa ejjinja lwe lyatemebwa awatali ngalo ne likuba ekifaananyi ebigere eby'ekyuma n'ebbumba ne libimenyaamenya ekyuma n'ebbumba n'ekikomo ne ffeeza ne zaabu ne biryoka bimenyekamenyekera wamu ne bifuuka ng'ebisusunku eby'omugguliro erya ekyanda nga kituuse, empewo ne zibitwalira ddala bwe zityo n'okulaba ne bitalaba bbanga, n'ejjinja eryakuba ebifaananyi ne lifuuka olusozi olunene ne lijjula ensi zonna. Ekyo kye mbadde njagala okussaako essira. N'ejjinja eryo lyagamba eryatemebwa awatali mukono gwa muntu ne lijjula ensi zonna. Haleluya. Ejjinja lyatemebwa ne likoonakoona ebirala byonna, lyatemebwa mu lusozi awatali ngalo ya muntu ne limenyaamenya byonna, ng'ebyo byonna byonna bwe bwakabaka obwogerwako. Era oluvannyuma olw'okubanga limenyaamenya byonna ne lijjula ensi. Haleluya. Olwaleero kye njagala okutegeeza nga maliriza, wa Yesu omukisa ajje avugire mu bulamu bwo, amenyeemenye byonna byonna ebibadde bijjudde obulamu bwo, ye afuge ajjule obulamu bwo kubanga alina obusobozi obujjula obulamu bwo byonna byonna. Oyinza okubanga obulamu bwo bwajjula ndwadde, wajjula ndwadde, ojjanjaba eno ojjanjaba eri n'ezimu wakkiriza nti eziwona, oweweeza buweweeza era bakugamba ziri kubeerako obulamu bwo bwonna naye ng'eddagala likuyambako okuweweeza. Olwaleero Yesu asobolera ddala okujja n'ajjula obulamu bwo ez'endwadde ne zivaawo zonna. Haleluya. Asobola ddala okuzikiriza buli kirwadde, ye n'ajjula obulamu bwo. Y'alina amaanyi agazikiriza bale bagamba tebisoboka. Haleluya. Ye bakulaga ndi waliwo zaabu, waliwo ffeeza, waliwo ekikomo, waliwo ebyuma byonna byonna byonna, ejjinja lyajja ne libikoonakoona ne bizikirira ne bisaanawo ne bitalabika na wajje biraze. Naye oluvannyuma ye n'ajjula ensi yonna. Olwaleero ayagala ajjula obulamu bwo. Yesu yeebazibwe. Oyinza okuba nga tomukkirizanga naye oluggi luggule osobole okusalawo n'omukkiriza. Buli muntu talina gw'agoba, naye oyinza okuba omukkiriza naye nga tomukkiriza kujjula bulamu bwo, ng'ojjuzaamu birala, ojjuza mu magezi g'abaana b'abantu, naye amagezi ag'abaana b'abantu galiko we gakoma. Ojjuzaamu eby'ensi by'otaddemu obwesigwabwo n'ebiriko we bikoma, naye ono gwe nkugamba taliiko waakoma.
buli kimu akisobola. Asobolera ddala okumalawo byonna ebikukaabya. Asobolera ddala okumalawo byonna ebinyigiriza obulamu bw'ebbanga lyonna. Asobolera ddala okujyawo byonna bwe bikulemye. Asobola ddala okukyusa buli mbeera. Yesu yeebazibwe. Ye n'agiggyawo embeera gy'obadde olaba nga tekoma. Ye n'ajjula obulamu obwo. Kubanga buli kimu kikoma, ye atakoma. Yesu yeebazibwe. Amaaso go ge gakulimba ng'ekyo kinene nnyo, naye ye atakoma. Haleluya. Kubanga munene nnyo, kubanga Bibuli tugambye yajjula ejjinja nerijjula ensi yonna. Munene nnyo. Naye gwe amaaso go ge gakulimba nti ebyo byolaba bye binene. Amaaso go ge gakulimba nti ebyo by'oyitamu bye binene. Amaaso go ge gakulimba nti ebyo ebizibu byo bye binene. Naye Yesu ye munene okubisinga. Haleluya. Ye munene okubisinga, kubanga Bibuli tugambye ejjinja eryatema awatali ngalo lyajjula ensi yonna. Yesu ye munene. Mukkiriza ajjule obulamu bwo, mugulumize mu bulamu bwo, agejje mu bulamu bwo asinge byonna. Ojja kulaba obuwanguzi, ojja kulaba ng'oyitawo, ojja kulaba ng'omalako. Yesu yeebazibwe. Amanya nsigadde nga nze Dan Basimbe the evangelist okuva mu buweereza bwa Life in God's Will, Mukono Kigunga. Mukama abawo omukisa.